Olukungaanya lw'abasirikale ba poliisi abakyala lutandise ku ssaawa nnya ez'okumakya nga lwetabiddwamu akulira okuteekerateekera abasirikale ba poliisi. AIGP Edward Ochom, omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo. AIGP Hassan Kasingye nga luguddwawo Sipiika wa Paalamenti Rebecca Alitwala Kadaga lubadde ku woteeri ya Imperial Royal wano mu Kampala ng'eno Kasingye gy'asinzidde, n'akubiriza abasirikale abakyala okukola ennyo basobole okufuna ebifo ebya waggulu. Every time you read, you discover new things that you didn't know. If you ask me the documents I have in my house, I have read. If you read, you find things easy. Even when you go to conferences, you are talking and things are coherent. Ochomu abwabulidde enteekateeka za poliisi ez'okulinnyisa omutindo n'enkola y'abasirikale abakyala. Structure. They look at very many things. What they avoid is to put officers in places and then the work is being replicated. Sipiika Kadaga asabye abakulira poliisi mu ggwanga okwongera okuyingiza abasirikale abakyala mu poliisi n'okubawa ebifo eby'amaanyi. Would actually set a quota starting from now so that we ensure that we have at least 30% women recruited at all. Asabye Kasingye ne Ochomo okunyonyola poliisi wetuuse mu kuteekerateekera abasirikale abakyala. The facilities you have, the infrastructure you have for the women, how many women in one police station, for instance, are the importance, how many are they? The only problem we have with the stations is that the old stations still have problems, but each time we construct a new station, we put those facilities there. Kadaga agamba nti kyennyamiza omusirikale wa poliisi omukyala okusaba olukusa bw'abeera ayagala okufumbirwa era n'asaba wasibweewo enkola ennambulukufu abasirikale abakyala mwe basobolera okuwabira abasajja ababatulugunya. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.